Onakole gula waka wa parliament ya baba mbuchika kono wegwanga abegate mchivina chi Greater North Parliamentary Caucus vata deo kwa krizonti singa omuku babaka baba mbitundu okuli acholi lango West Nairo nekala moja siya wanduri wake dusu olichikole ni alemu ulaseke kuchifocha speaker okulonda tebajia kwetabamo is that the position for the speaker of the 11th parliament be reserved for Northern Uganda. Saba wandisi waka wondoka na ilomu baka wakole North Samuel Opio achute. Yategeza bandama uile ntubijita kole buwa wechitio. Boba kubaira maka gomu genzo kumuku ngubagira. We shall not turn up to vote on Friday for the speakership position. Wabula Thomas Tayebwa nampala wa government mu parliament abategeza nti okulonda speaker. Tichigenda kusinzira kuchitundu java wabula obusobozi. Bino jempiri de nti abo abava mu North bagamba kino kifo kyabwe. Abanja ababyogera tebamuwagana okumuwaga. Oranya bamunonyeza akaruru. Abada servinga fena nga speaker. Tayebwa ategeza nti oranya bweyesimba okuba speaker. Abasinga okumuwagira tebali bakyoli. Nga tewali n'omu nga sinawulira omuntu omu yenna ng'ayomba nti speaker of parliament abada vamunos. Chief Justice avamunos. Secretary General w'ekibiina vamunos ngate naraba ababogera kati nga bagamba nosi tutute bingi atuse n'okutegeeza abaka bano nti singa abadde speaker olanya asobola okukomawo abali mu kwogera we batyo yandibeewonyeza oranya gwemanyi aba abantu bwabanga abatunira singa alina edoboozi n'ayogera nabo yali bagambye kintu kibi toddamu kwawula eggwanga gwotyo I urge colleagues. If your argument is that someone should be voted because he's from Northern Uganda, go to hell. Abawadde amagezi bagende banone kuvuba leko lukiiko lwa NRM olw'okuntiko okola omulimu gwalwo. Please, ebyo tulina kubikendeeza ng'eggwanga. Yes, ndi wa NRM masekati ga Uganda Godfrey Chiwanda Subi ategeeza nti akakiiko ka seeke tekagenda kwesigama ku mawanga okusemba n'akwata ekibiina bendera mu kulonda speaker anaddako. Tetulonda ffe speaker oba deputy speaker okusinziira ku regions. No. Ku speaker tutunuulira busobozi bwa muntu oyo asobola ate okuleeta parliament n'ebeera bumu asobola ate okuba nti n'ebiteeso byaffe nga National Resistance Movement bisobola okuyitamu irrespective tribe kijava. Mu kiseera kino abavuganya ku kifo kya speaker ku bendera ya NRM bali 12 nga kubano kuliko abadamyuka speaker Anita Mongo Theodore Sechikubo n'abalala ng'okulonda kwa kubeera okulwokutano lwa wiiki eno. Goolo yaffe weri ng'ekibiina kulaba tusobola tya okumanaginga parliament and that's the candidate we are bringing twetaaga okuleeta era gwe mba musuubira. Kyokka Tayebwa ategeeza nti oluvannyuma lw'okuziikolanya baakutuula baleeta ekiteeso ky'okukyusa etteeka nga kiwa obuyinza omumyuka wa sipiika okutwala mu maaso emirimu gya paalamenti singa sipiika abavudde mu bulamu bw'ensi. Lwaki pulezidenti bw'avaawo vice yagenda mu ntebe? Lwaki chief justice bw'avaawo deputy chief justice agenda mu ntebe n'akola emirimu? Lwaki paalamenti yo bagikola special? So nja kwogera mbu ne president tulete ekitiiso tukyuse muteeka musemateeka. N'abaka abalala boogedde ku nsonga eyaleeteddwa bannaabwe abava mu bukiikakkono bw'eggwanga. Kikyamu ogamba nti alina kuba lijoni gundi oba lijoni gundi wabula ekituufu kiri nti buli alina ebisaanyizo asobola okwesimbawo. Tuli mu kusanyuka tuli mu excitement ey'okulonda omuntu anadda speaker mu bigere. Of course abantu bangi abazze abeesimbyewo naye mulimu omu agenda kuwangula. Kati ba supporters bagenda kusanyuka mu mbeera eno gye tulimu nga tetunaba na kuziika. Obedi Utale, Rachel Nakasini, Robin Nantale, Boxa Kid Greeno, Club Kid TV.